abantu bakyagenda maaso n'okungubagira emijja gino Julius Okete yafudde mu kiseera kyesizonako olweggulo. Bano bagenda mu maka ge agasangibwa ku nguna gira okusaasira nnamwanu n'ab'enganda. Lieutenant General Ivan Kolite nkyaliraawo byekolo lw'ekigere mu maka g'omugenzi era nga sikubuuza ku nnamwando ne bamulekwa. Atendereza omugenzi olw'obuvumu abadde aweresa ng'akola emirimu gye ng'ono agambye nti alesedde budene nnyo mu UPDF. Kolite ayogedde ku nkologana ye n'omugenzi ng'aliko omuyizi we mu 2009 ku ttendekero lya magye ekimaka erisangibwa Jinja. We went to school together in Soviet Union, 87, 88. He was my student when I was commandant in Commander Staff College, Jinja. Very good close friend, hardworking, articulate also. Kano Steven Othien naye agende ku nkolagana n'omugenzi ng'ategeeza ng'abadde omuntu mulamu ow'amazima ate nga awa bannekitiibwa. He's an exceptional officer. The officer of all terrain. He's friendly to everybody. Not to a police stick. If you do what he wants, that's what that will remain your friend. If you don't do what he wants, that's when he will be on your otherwise. Ategeeza nti omugenzi yalona entalo eziwerako mu ggwanga nga zonna aziwangula nawe ekyokulabirako ekyolutalo olw'omupemezi ofukunye mu kikadde w'eggwanga lwagambye nti yaluwangula. All the wars they have had is enough. The Lakwena war, the Konyi war, he was the champion of it. He pacified the North. Yabadde omuyambi w'omugenzi okufeeta mu 2016 Captain David Okumu yawonyeza okuwulira nti mukama wafudde kubanga bwe tabaye kintu kyonna kimuluma ebbanga lino lyabadde naye. I worked with him for so long, since 1996, I was with him. So, any complication of sickness, General was not having. I stayed with him and I know he was not sick. Okumwategeeza ajjukira mukama we okutawanyisibwa okugulu okwamenyekanga nako yatwalidwa mu ggwanga lya Bufalansa n'alongoosebwa era n'atereera. Ono atubulidde enteekateeka z'okuziika omugenzi bwe zigenda okuba okutandika n'olunaku olw'enkya lwagenda okutwalibwa mu palamenti. Then on Tuesday at around 10 the dead body will be going to Our Lady Church in Mbuya. It will be from Mbuya and go straight to Korea Airstreet, where the dead body will be put on a helicopter. Then on Wednesday in the morning, we shall have one share of prayer at his home. Then after that one, we will be laid to rest. Meja General Julius Okete wafidde nga yakulira bannamagye abali mu gye erya UPDF nga bava mu kikakono bw'eggwanga afidde ku myaka 6 era nga yegatta ku UPDF mu 1996 gavumenti eriko kijja ewamba obuyinza. Ajjukirwa nnyo okutabaganya abajaasi byali nabo mu gavumenti ya Milton Obote okugatta ku gavumenti yali amaze okuwamba obuyinza. Julius Kafuluma yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.